Township Love Nation, Amatwari Gumukwano, Tuna Terera. Indeed, Matwale Gamukwano, Amanyanze, Sophie Tavi Miss Kaivum Songole, Etake Taliko Nkayana, Gansam Punta, Kavisika Dagala, and Ze Ali Muredjayo. On a crab, we're going to talk about a narcissist. Bino bibera ya mubulamu bo mubulamu bwabwa fo bwabulijjo ogenda kwebuza kyayogera ko chechi okubera no muntu nga controlling atafa ayo bo ulira oti oba akoza atya ebintu ebyagala bya mangu ekinenga pachalengera kubanga nkubulira ngo muntu nga mutandika butandise ku dating who a narcissist is oso kumwa ulotia aso kubera omwana w'obuwala asolo kubera omwana w'obulenzi. Sophie, you're a narcissist. You're getting some wrong. You give them a narcissist. Yamuntunga. Ebisera bisinga ngenda kwesa wone chalele chikalu. Abera manipulative. Nga yagala ku controlling. Yavuga buli kimu. Yavuga. Tafa yoba uli dotia. Abera yera galaga. Yaya galiza. Tafa yo ku chigwe cho wulira oba chakoze kina kulumya bate tafa yo azonga ziye bibya bigisizago. Ye muntu gwenjogera ko nakolwa lero. Awo wabera musajja wabera akupereleza nga baby wadibye buli kimwa yagala kidukire ku speed bwabera muwala era na ye buli kimwa kiche kidukira ku speed he or she looks as if he is desperate buli jalize bwaba musajja takuwa chance kumanya bizebye kubanga twagala abantu okusinzira ku bunafu bwabwe. Buli muntu asobola kusala okubeera omuntu mubi, buli muntu asobola kusala okubeera omuntu omulungi. Jukira tompa de chance kumanya bunafu wabwe buli, undagi ndi mukulaba guilt as bed of roses ze ndi mukulaba. Chovola ba, obitunulira n'obitunulira je bigwera tata, it ends in tears. Kubanga ti yakukiriza kumanya bunafu bwe. You were driven by lust kuchamuka. Bachamu kilizibalunji. Baka kasa. They use those tricks. Atipa basa angaba wala anga wali wako wa WJ walinda goto ale wa mchala swaibu. Ho! Baby kuromu kaga tuchale. Anjo kuchale naku sinu kwa raisi milioni bili nga batu walogu tungu rewamu. Olumala bitinga bigana ngo olemerayo omanyi litone teri chintu kizibunga kubanga watwala omusajja ewamu noyagala okufubutukayo kizibuzibu nga mumanyi buladi chimanyamu gamba kantu bulate munange naswala ngeno onyigirizibwa because we are pushed by a narcissist that akukiriza kumutegera who really he was owa baba muchala. Teja kukiriza kumanya chichicho otwala. All in all, nkudamu era nkugamba. Emisinde jubaleme kujikutwala ko. Buli mwana ba muntu akuvuga speed. Aba ina kuchari mkukweka chata ya galo ulabe. Atomu gani? Nga chibaluma ukuva gana. Muchala munange dalo muchala. Kaspidi kabere katono. Bola wakufuga speed manyaine bebe ya galo kuhisa au. Kubanga fena tuwagala nyo kwete greza. Buli wolu wawo te wani ya gade kutomera. Na ye chirumoku wawo ateno otomera. My God!